eggwanga lya America lize lifuna abakulembeze ab'enjawulo nga kati emyaka giyiseewo egisobera ddala mu myaka 2004 abakulembeze bajja bakyukana ne bajja nga bakola ebyenjawulo ebituusiza eggwanga lya America ku ntikko n'okukola ebyafaayo okwetoloola serukalu nsi. Wala abakulembeze mu ggwanga lya America baagalwa ennyo nandibadde nga abamu bakyayibwa nnyo olw'obulimba bwabwe n'okujja nga balemererwa entalo ez'enjawulo naye nga bangi bajja basuusuutibwa era nga mwabo abanywa mu akendo ya Abraham Lincoln eyakulembera eggwanga erya America mu mwaka gwa 1861 okutuusa mu mwaka gwa 1865 amuddirira ye Franklin Delano Roosevelt ng'ono yali mukulembeze w'eggwanga erya America owa 1932 ng'ono yakulembera eggwanga erya America emyaka 12 ddambirira yamala kufa kwa buli ntebe y'obukulembeze mu myaka 12 n'ennaku 10 ze yamala ng'akulembera eggwanga eryo yakulaakulanya nnyo ebyenfuna by'eggwanga erya America namukyo yabayisa ne musematalo ow'okubiri okuva mu mwaka gwa 1933 okutuusa mu mwaka gwa 1945 ebyenfuna ne biyitimuka ku bukulembeze bwe eggwanga erya America lyagaggawala nnyo. Abraham Lincoln ekimwagaza nnyo bannansi b'eggwanga erya America lwa nsonga nti yaleeta eddembe eri abaddu munda mu ggwanga erya America ne balekeraawo okujonyesebwa n'okutulugunyizibwanga munda mu ggwanga erya America era mukyo n'ateekawo endagaano nti teri munnansi w'eggwanga erya America alina buyinza kuddamu kusuubulanga baddu n'okubayisanga eky'okuttale. Omukulembeze akwata ekyokusatu ye George Washington ng'ono yalondebwa mu kalulu okuva mu mwaka gwa 1786 okutuusa mu mwaka gwa 1797 nandibadde ng'ono ye yabakulembera okuva mu mwaka gwa 1786 ekisanja kye ekyokulondebwa kyatandika mu mwaka gwa 1789 ono bwe yali ng'akyalwanirira eddembe lya bannansi b'eggwanga erya America eggwanga erya America lifuuka eryetuwala. Mu myaka egy'emabega wa 1776 entalo nnyingi ze yalwana naye ng'ezisinga teyaziwangula namukyo bw'akwata entebe y'obukulembeze n'agula omulenkasi yakuma eggwanga lya America nga teriwanaganye na muntu yenna wabweru wa America ne munda mu ggwanga erya America. George Washington era ye mukulembeze w'eggwanga erya America yasookera ddala bannansi b'eggwanga erya America bamutunulira ng'ekijjukizo eky'obukulembeze n'obwetwaze obw'eggwanga erya America. Theodore Roosevelt omukulembeze w'eggwanga erya America wa 2006 ye mukulembeze akyasinze okubeera omuto ow'omunda mu ggwanga erya America ng'ono yatwala entebe y'obukulembeze oluvannyuma lw'okuttibwa kw'omukulembeze William McKinley nga bwe yakulembera eggwanga erya America yalina emyaka 42 gyokka. Oluvannyuma lw'okuttibwa kwa William McKinley yawangula ebirabo bingi omuli n'ekya Nobel Prize ekisiima omuntu aba akoze obulungi naddala mu byafaayo okwetoloola ensi yonna. Yakuuma eddembe n'akuuma obutonde munda mu ggwanga erya America yabaga amateeka mangi agatatira n'okukuuma obutonde bw'eggwanga erya America mu lunabudde ekiyitibwa Environmental Conservation Policies. Ono y'omu yazimba eggye ly'eggwanga erya America ery'okumazzi nga lino lyali teriwunyikamu mu biseera byakulemberera eggwanga erya America era ye ng'omukulembeze wa 2006 eggye ly'eggwanga erya America ery'okumazzi lyafuuka likirima egganga ensolo y'ebulindo. Thomas Jefferson ajjukirwa ennyo nti ye yawandiika ekiwandiiko ekyasaba obwetwaze bw'eggwanga erya America mu mwaka gwa 1776. Mu mwezi ogw'omukaaga yali omukulembeze w'eggwanga erya America ow'okusatu ng'era yakwata enkasi mu mwaka gwa 1781 n'akolera bingi bannansi b'eggwanga erya America. Obukulembeze bwa Thomas Jefferson bwagaana okusuubula n'okugulana kw'abaddu nandibadde nga yagaana okusuubula n'okugulana kw'abaddu ye mu maka ge yalinamu abaddu abawerera ddala. Thomas Jefferson y'omu yayambako eggwanga erya America okuwanvuwa n'okugejja nga mukyo yagula amatwale mangi okuli n'amatwale agamu agali gakulemberwa bannaggwano ba Bulaaya ge yaweerayo ensimbi okusobola okugagata ku ggwanga erya America ne lifuukira ddala ddene nga bw'owulira bakati. Woodrow Wilson ye mukulembeze w'eggwanga erya America eyali kulembera mu mwaka gwa 1913 mu ssematalo asooka eggwanga erya America we liyetaba mu ssematalo asooka lyakola bulungi namukyo bannansi b'eggwanga erya America amagezi ga Woodrow Wilson baagaagala nnyo namukyo n'akwata ekifo namba 6 mu basinga okwagalwa ng'abakulembeze b'eggwanga erya America. Ajjukirwa nnyo nti yali mukakkamu yali amanyi obulungi okubala entalo era nga muteesiteesi mulungi ow'okulwanagana wakati w'eggwanga erya America n'amawanga agagiyiganyanga. Omukulembeze akwata eky'omusanvu ye Dwight Eisenhower ono ye mukulembeze akyasinze obukadde munda mu ggwanga erya America era bwe twogerera kati Donald J. Trump yamenyewo byafaayo by'ono Trump yasinga obukadde naye nga Dwight Eisenhower yali asinga obukadde mwaka gwa 1953 okutuuka mwaka gwa 1961 ye mukulembeze w'eggwanga erya America owa 34 era we yakulemberera eggwanga erya America yalifuula eggwanga erisinga okubeera eggagga mu nsi yonna bwe yalisakiranga n'akola endagaano z'okusuubulagana wakati w'eggwanga erya America n'amawanga galirinaanye. Lyndon Johnson omukulembeze w'eggwanga erya America owa 36
ajukirwa nnyo nti yaleetawo eddembe wakati w'abaddugavu n'abazungu n'afuula abaddugavu abalina eddembe munda mu ggwanga eri Amerika bwe yabakkiriza okusuula kalo munda mu ggwanga eri Amerika ng'atuukiriza ebyo ebyali bireteddwa John F. Kennedy bwe yali ng'akyali mukulembeze ggwanga eri Amerika ate era nga tannattibwa mwaka gw'1963 yasookera ddala okulonda ssaabalamuzi omuddugavu n'amuteeka ku lukiiko lw'abalamuzi munda mu ggwanga eri Amerika mu myaka egy'enkaaga awo abaddugavu ne bafuna eddembe lyabwe era ne batandika okulonda munda mu ggwanga eryo James K. Polk ye mukulembeze w'eggwanga eri Amerika ow'11 yakulembera eggwanga eri Amerika mwaka gw'1985 mukyo yakkiriza abamexikaano bangi okuyingira munda mu ggwanga eri Amerika n'akola obusobozi bungi n'eggwanga erya mexikaano era ajjukirwa nnyo nti yalwanyisa nnyo abatujju ne bannalukala n'abakukusenjaga abaalinga bava mu ggwanga erya Mexico omukulembeze namba 10 ye John F. Kennedy ngono yakwata enkasi y'obukulembeze bw'eggwanga eri Amerika nga munnakibiina kya Democratic Party era ye mukulembeze eyalondebwa obutereevu ng'akyali muto yakulembera eggwanga eri Amerika ng'alina emyaka 43 we yakulembera eggwanga eri Amerika n'afuuka omukulembeze wa 35 alina bingi byayogera ebyokutereeza eggwanga eri Amerika nandibadde nga yamala emyaka 2 mu bukulembeze n'attibwa yaleka bingi nga biri ku ntobo z'abannansi munda mu ggwanga eri Amerika omwali okwogeranga nga mumalirivu n'okwagala eddembe ly'abaddugavu libaweebwe era mukyajjukirwa nnyo nti yasaba nnyo bannansi b'eggwanga eri Amerika baleme kulowooza ggwanga kye libakoledde wabula ekyo bayinza okukolera eggwanga eri Amerika And so my fellow American, ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. I pledge you that we shall neither commit nor provoke aggression, that we shall neither flee nor invoke the threat of force, that we shall never negotiate out of fear, and we shall never fear to negotiate. Terror is not a new weapon. Throughout history, it has been used by those who could not prevail, either by persuasion or example. But inevitably they fail, either because men are not afraid to die for a life worth living, or because the terrorists themselves came to realize that free men cannot be frightened by threats and that aggression would meet its own response. And it is in the light of that history that every nation today should know, be he friend or foe, that the United States has both the will and the weapons to join free men in standing up to their responsibilities.